sawa mwebale nnyo mwebalire ddala bagamba nti uyu ukubireko Katonda mu ngalo abekatente bajja okuggwera mu palamenti abalala temukwatibwa ennugu wabula tufube nnyo okulaba omubaka waffe ayitamu saba omukulu omwami omugenyi waffe ow'ensonga era ow'enjawulo ow'ekitiibwa njala nkutegeeze nti abeewo Ssekikubo abeewo bagambye kigozi Esaba yonna pisabeewo nsanyuse okujja wano luno lwe lunaku lwensoosa okusanyuka okuva lwenava mu kalulu nga 17 ogw'omusanvu nsanyuse nnyo mukirize mbanirize ate mbeebaze okujja mwebale kwagala Ssekikubo ate mwebale kutwagala kubanga Ssekikubo sebo nange obale kumpita ku mukolo guno ate bano mbadde sinabafuna mangu naye gwantuusiza ku kino mukirize twebaze Ssekikubo ku kino kyakoze atwambazizza bulungi nange esaati yange njagala eno esaati eriko essaawa ya Ssekikubo njagala enyumidde nnyo webale mwami Ssekikubo okukola omukolo okufaanana bwe guti ompadde amaanyi ate Ssekikubo njagala kwebaza olw'okurekodi gy'okoze kubanga batusomedde wano by'okoze naye ndaba nga nange ensanyuse Ssekikubo ono yalibadde mutabani wange naye atuuka ekiseera naye kyanga kyangamba ate naye mutabani wange kubanga nange nze mu biru olwaleero njagala kweyanjulira bulungi nti nze kusaasira piisi mu biru maama Malagala bajja kulowooza nti tuvudde mu kibiina awatali nsonga oba tusazeewo okuba independent awatali nsonga naye ngamba kangende mu maaso ensonga ebeewo basebo ne banyabo nga 17 ogw'omusanvu nga bunaatera okutya ogw'18 ndalabira ddala nga ekiseera kituuse omuntu yeebeererewo n'olwekyo eno yessaawa okusalawo nga ffe kigozi eno yessaawa nange nkirabye basebo ne banyabo njagala okubasaba bwe tuva wano tetukola ntalo nze mukazi atakola ntalo wantu wonna tetukola ntalo tunonye akalulu ka Ssekikubo tunonye akalulu ka piisi nga tugamba ki eno yessaawa Ssekikubo nange kwekaseeko nomunange bulijjo onekyangirako naye anziza nnyo mwami Ssekikubo okungata ku mikwano gyange kajiri wali wabulirawa